Chagamba nga naye poteya totunulira abantu kyoyiteyo ngabo kale kale bali bulungi embeera yo weyungula amaziga wakabye nokowa oswadde nokowa uzaamu amaanyi mukwano tokowa kadde embeera yo eyungula amaziga kubanga ebisuubizo bya Mukama bye yasuubiza okukola byonna biyambinga tolowooza Katonda yakutonda nakuteekawo ku nsi bw'oba yafuka vise tolowooza ebisuubizo bya Mukama bye yasuubiza okutuwa waliwo ky'alimba yadde emyaka gikubya akatambaala mukwano towanika Katonda talimba kubanga ebisuubizo bya Mukama bye yasuubiza okutuwa byonna alibituwa. Waliwo mukazi musoma mu Bible bamuyita Kaana yali mukumba bamujja we bamuyita Penina nga ye buli mwaka azaalayo omwana abeera yonsa nga waliwo ayavula ono tengerere n'agenda emugga Penina natulugunya Kaana nayogerera Kaana Kaana nagowa Kaana nakokka muline yekyawa n'akaaba amaziga kakabira Mukama naye Katonda wa Kaana bwe yawulira Saala yamuwa nabbi tolowooza Katonda yakutonda nakuteekawo ku nsi bw'oba yafuka bise tolaliiza ebisuubizo bya Mukama byasuubiza waliwo ky'alimba emyaka gikubya akatambaala mukwano towanika natalimba kubanga ebisuubizo bya Mukama byasuubiza okutuwa alibituwa tolina mmotoka watambuza bigere Mukama aligikuwa ntalimba bakutwala mbaga tolina mwana kkiriza Mukama ozaale balongo Mukama talimba nedda talimba mama tolina mulimu naye kuma Mukama talimba oli kuno mulimu tata mbeera kweyongera okusaba nyweza essala sibako afaayo Mukama oyo talimba tunulira babiri nali mwavu Katonda talimba nina wenkyuse kubeera bombe kale kulalaba kuba Mukama talimba kati kuba tulabye amakanisa gaba mu biwempe kati kalina Mukama talimba nedda Alleluya, alleluya. Tulabye abasumba baffe bali bakugazi ppima talimba Yesu nemani yaliwo abyuma nga kubira walala kati alina yiye situdiyo yiye alleluya, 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 alleluya. Nekyoce yakola ne babiri bannange ndyali birooto alleluya, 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 alleluya. Remember where you got it from. www.djericom.com. Mukama waffe Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza Mukama olw'olunaku lwaleero tukwebaziza olw'essande luno Mukama tuli wano ku lulwo ayi Katonda w'eggulu kale olw'okuba tuzze Mukama tusaba naawe gye tuli wano ku lulwo Mukama tuzze wano nga twagala kigambo Tata tusaba ekigambo ekyokutunyiga emitima
tusaba ekigambo Mukama ekigenda okutuyisa mu nsi muno nga tuli balamu era nga tutuukiridde mu maaso go. Ganya emitima gyaffe Mukama okubeera ettaka eddungi, n'ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu, egwe ku mitima gyaffe ebale ebibala, n'ebibala byayo bibeerewo mu linnya lya Yesu. Buli omu musabidde, buli omu gy'ali Mukama ng'alina embeera gy'ayitamu musisinkane. Mukama basumulule kuba gwe kyokuddamu kyaffe. Bayibuli egamba nti gwe mubeezi atabula mu kulaba ennaku. Beera naffe Mukama nga bwe wabeeranga ne Musa. Beera naffe Mukama ng'era bw'obaddewo bulijjo. Mu linnya lya Yesu tusabye, amiina. Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Njagala kwebaza Katonda kubanga mbasanzeewo nga we muli, nange Mukama angulidde akadde okusobola okuba nga nzija. Ebbanga ly'anaamala nga mpadde ekisa ekyo, nzikiriza Katonda nti nja kikozesa okujjanga okuweereza mu maaso gammwe. Nange Mukama ankuumye era nkoze bulungi, ansanyusizza, ekyo nkimwebaliza. Olwaleero lwa Sande tugenda kubeera nnyo mu Bible. Politics simanya atutomera butomezi luvannyuma, naye ogenda kukwata owandiika ekitabo ky'Abagalatiya. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'Ekkumi omwaka ogwa 2021. Tugenda kusoma mu kitabo ky'Abagalatiya essula 5 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'E18. Kati tujja kuva ku lw'E18 ate olulala tweyongereyo kuba n'eryo nalyo ssomo ddala. Njagala kwebaza Katonda nawulizaako okuva ewa Kanso wa Mary. Mwebala okumusabira. Agamba waliwo enjawulo, tweyongere okusaba. Abasawo bakole ogwabwe naye Katonda yawonya. Buli asabira Kanso wa Mary musabi, buli asabira Kanso wa Mary Mukama amutuwe. Tumuwe ensonga lwaki twagala Kanso wa Mary okubeerawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tetwagala kufaanana nga bano abantu. Nalabye ejjuuzi Bugingo yagambye bw'ati ku Independence Night, ffe Abakanani ffe twasaba Katonda n'ajjawo COVID, era ne Bungereza yayogedde n'egamba Uganda evudde mu red zone. Ffe twasaba wano ne tugoba COVID. Eddoboozi lye twawulira mu COVID lyali ligamba ne mu COVID tereka ekimu eky'ekkumi okireete nga COVID awedde. Si lye eddoboozi eryo tetwawulirako ng'asaba. Yagambye twasabira COVID n'agenda, mwenna muleete ebimu eby'ekkumi. Kale pasita birinde ssebo, birinde eby'ekkumi. Yagambye ye yasabira COVID, era Bungereza yagambye Kanani olwasaba era Uganda njijje mu red zone erinawo COVID free. Byebyo. Wamma musabire Kanso wa Mary. Tusabire Kanso wa Mary awone kansa asobola okuwona. Exercise ekyo mukigezese. Kati mwabagamba kansa tawona. Waliwo ne jjajja wa Nuupu naye baŋŋambye naye kansa amubala embiriizi ali ku chemotherapy. Si yeyo, simanyi chemotherapy, simanyi therapy whatever. Oyo bya Ruhanga bya Rugaba, naye kansa amubala embiriizi jjajja waffe mulamba. Bya Rugaba is called bya Rugaba, not so. Naye ali awo ali simanyi ku chemotherapy. Kaakati muwulire Katonda wa wano ku ASP Bible and Politics. Tusooke tumujje mu buno obutwetwetwe obubadde butuluma. Pastor nebaza Mukama omutwe gwabadde gunnuma ne ngugamba vaawo mu linnya lya Yesu. Munnange pastor nengenda nywa amazzi, nengenda nywawo ecupa z'amazzi 3 nagenza okwira ng'omutwe guwonye. Kakati awo tusigala tuli confused. Amazzi ge kubanga y'omusawo atugamba nywa amazzi omutwe gujja kuwona. Wagusabidde n'onywa amazzi, kati ani yakoze? Mazzi oba Katonda? Kati oyo Katonda tumuveeko tuguraduatinge. Kati twagala biremye. Ng'omusawo amaze okukola report agamba bw'ati cancer stage 4, tewaliwo appeal. Olwo oba oli waawinyiddolo. Ate ne bw'obeera no ne waawinyiddolo okomawo mu kkooti y'abantu
okitegedde naye twagala ng'omusawo akoze recommendation tewaliyo kawaayiro kalala stage 4 bweggwayo teriyo 5 biba byonoonese oba ogenze bugenzi. Kati katonda wa wano ku ASP Bible and Politics tumugjewo ku kali akatwetwe twakabadde katuluma. Pastor nabadde ndyawo ng'omugongo gunnuma wano ati nagenze ne neetika ebintu Omwarabu yaŋŋambye ensitule kati olwasitudde bwe nti omugongo ne gukola wekka kati netandika okutambula bwe nti nga seegolola ne ŋŋamba omugongo gwe mugongo vaawo mu linnya lya Yesu nensigawo Simudex. Kakati awo tubuzaabuzibwa Simudex ye yawonyeza oba Katonda? Oyo Katonda kati tumuvuddeko, kati twagala Katonda awonya kansa. Twagala naffe tujja kutuuka enkya tufiirwe Gideon mbayite mbagambe bannange Gideon waffe akoze eki owaffe twagala tumuyite tuleme kumuziika. Tugende nga Katonda tumutwalika ku level ndala kuba ne wano waliwo atakkiriza nti Katonda asobola owonya kansa. Kati wamaffe tutandika okusaba nga obudde bukyali nga lipooti y'omusawo yamaze okugamba stage 4 tewali gundi. Kati ffe tusabe kanso wa Mary bw'aliddayo mu gundi bamubuuze ani yakola gundi zino ebbaluwa mbuno olina kansa nga tetumulaba ate nno neddwaliro eri mujjanjaba ddwaliro number whatever in the best hospital in the world gega mujjanjaba. Kati awo abasawo batandika okukubagana empawa lwaki mwalimba wa Mary nti nalina kansa ate nga talina kansa. Bamugambe komawo tukukebere baddemu bakebere bennyini abamugamba nti ali ku stage 4 bamunoonye kansa abule. Hoyo kati ye Katonda gwe twagala wano ono wakatwetwetwe era gwalwadde akatwetwetwe genda onywa amazzi omire ne panado toddamu kuba ssimu. Kuba essimu ng'olina kansa ng'olina siriimu oli HIV nankani. Ebyo kati byetwagala katikati kuba kati tujja tuuka ku Gideon twagala tuyite Gideon akomewo ensi ekitegere nti Gideon yakomyewo si kuyita Gideon ate ne mumuziika. Oba ate video etandise eti ey'olwaleero mbadde nyinawo ka politics katono. Museveni yatuloze mu independence bannaye mwamulabye Kololo. Museveni yatuloze mu independence kamba buwulire bannange musabe nnyo kuba Museveni ali buziba nnyo mu ddogo. Museveni ku ddogo ali buziba nnyo yatuloze nga 8 ekiro nga tuyingira mwenda independence. Museveni yatuloze n'alekawo katono n'okwefumbira ye yeefumbidde mumanyi biki bye yeefumbidde yatokosezza ebijanjaalo n'ateekamu omuzigo n'ateekamu ejjobyo n'asuulamu lumonde w'ebikuta ne yeegoyeza akalo. Museveni ye yakagoyeza mbabuulira ate mmwe mbagamba mujja wakana ne yeegoyeza akalo era eggulo bye yatulogeddeko byonna simanyi ku masiga n'asiigako omuzigo ekyoto yakikuma kiro nga 8 nga tuyingira 9 ye yagenze okujja Kololo ng'ekyoto yakiseetinze dda abo bonna yabadde yabalozeroze dda bemwana byawo bonna Museveni yatuloze ekyoto kyasulako kyasiibyeko n'olwaliro kisuzeeko ye yeefumbidde ebijanjalo nga birimu ejjobyo. Njagala Museveni oveeyo wakane n'asuulamu omuzigo ne yeegoyeza akalo ng'aliirako lumonde. Simanyi oba lumonde yabadde ekifi ky'ennyama kubanga banaye omusajja yafumbye emmere naye yonna nga ya bulogo yabadde atuloga bulozi nkubuulidde. Njagala aveeyo yeegaane nti si bye yalidde eggulo yeetokosereza ekijanjalo n'ayiwamu ejjobyo. Museveni yaloze Uganda ekiro. Waliwo omuntu omu aŋŋambe bw'ati yalabye yabadde mu kusaba kuno kwe twasibanga 7 yalabye omusoto omunene nga gwetoolodde Kampala naye nga gulya bwongo. Omuntu aba aguyitako ne mwalaba firimu eyo. Waliwo kifirimu ekyo bakiyita batya oba gundi anakonda sa anakonda yo yalyanga omuntu naye kindya bwongo nga kikuleka oli kipampagalo. Yalabye omusota nga guli abantu mu Kampala awo Uganda awo gwetoolodde Kampala yonna naye nga gulya bwongo bwekyo ne gukuleka nga oli kigundi. Nabagamba Museveni alongoosa omuntu n'amugyamu obwongo mu mutwe ne muwakana. Genda olabe Nabbanja nga bwe yabadde Kololo.
genda olabe Nabbanja ojja kakasa nti Museveni musajja. Mbabuulira abasabira eggwanga mugende Buziba kubanga n'omuntu abaloga yagenze Buziba bwakyusa n'atulogerako mu muzinga gw'enjuki bwakyusa n'atulogerako muki bwakyusa n'akola kati naffe ate bannaye mutadde Museveni ku bunkenke kambabuli takyalina gwe yeesiga. Mwe mugamba mbu nno muli bubi mugamba mbu simanyi mutudde ku nkato bannange Museveni atudde ku nkato. Ate ekirungi atulaba afuna obudde n'atula ku social media amanyi Uganda kiki kyemulowooleza. Temumulaba kujjawo ne yeewuguusa ffe tusinza okubeera n'akalulu twakava mu kalula ka Friend Fair. Tewali yasibwa, tewali yakubwa, tewali yavunaanibwa. Bonna nembalya akalulu. Kanve mu politics tugende mu kigambo kya Katonda. Jjo twabadde tusoma ku independence ey'omwoyo n'ey'omubiri. Abantu abasinga bagambye pastor independence tetwagitegedde. Omu yangambye leero wabadde ng'asomesa chemistry. Ebintu bya desi bitegera bulungi. Kubanga ate saabitegedde. Nange nakiwulidde ate mwabaddemu amasimu gantawaanya oyagala kuyunga kino kikulu kakati kirabika. Nakuteringe yabadde egenda ku ddyo n'engiteeka ku kkono. Piki yaganye okwaka abantu ebintu tebabitegedde. Ababitegedde bagamba nedda wabadde otulumba bulumbi. Sina gwe nalumbye ate no continuation yeggulu. Yesu yatununula mu kikoligo ky'amateeka. Tuli ku mugaso tuli kulaba lwaki Yesu yajja atya endagaano empya omugaso gwayo gwe mugaso ki okutujja mu ndagaano enkadde eri yali egoberera amateeka okukyuka okudda mu ndagaano empya kiki ekyali kigendererwa. Waliwo kintu kye nabadde njogera jjo amasimu ne gankyankalanya nabagambye nti awatukuvu awo ku palupiti awo faza waayimirira pasita waayimirira awo tewazanyirwanga awo tewazanyirwanga ng'ofiirawo bw'oyimirirawo nga wayenoonye ofiirawo awo ate n'aba n'akuziika tebasobola kujjawo ogenda oliko enjegere oliko emiguwa bw'otuukayo ne bawulira nga tebaziwulira nga basika bagenda okwira nga kye basika kijja buzzi bw'oba okyali mulamu ng'onyenyaamu nga bawulira endege nga bagamba ono yagenzeeyo mutukuvu. Okitegedde ge gaali amateeka gedda. Kati Yesu bw'afa ku musaalaba olwakoonoka bw'ati ng'akutuse bwe yakutuka bw'ati eyo kateni eyaliwo n'ekutuka n'egwa. Awo era abaabeeranga eno temwalabanga kiri eri nga faza mumuwulira ddoboozi temumulaba era nga n'okutuukayo temutuukayo ye yabatuukirayo. Kakati Yesu bw'amala okufa bw'ati eyo kateni n'ekutuka n'egwa. Ekyali kitegeeza nti buli muntu kati yeetuukira awatukuvu w'awatukuvu. Nkulaga okweyubula kw'endagaano enkadde tujje mu ndagaano empya ey'okulongoosa omwoyo ey'okubeera omutuukirivu mu mwoyo kubanga buli obutuukirivu bwalinga bukukakatako ng'obukola mu mubiri ku mpaka n'osobola okutukuza omwoyo. Kaakati otukuza mwoyo omwoyo ne gutukuza omubiri. Duli omubiri gwe gwatukuzanga omwoyo kati omwoyo gwe gutukuza omubiri. Yensonga lwaki tubagamba mufeeyo nnyo okulabiriranga obulamu obw'omwoyo okusinga obw'omubiri. Nakyogerako wano nti ebbanga lye tutwala nga tulongoosa omubiri tulowoozeeko ne ku mwoyo kubanga omubiri guliwo kaseera buseera. Bayibuli egamba Katonda yagamba bw'ati ndikuwangaza ne nkukkusa obulamu nolaba ku bazzukulu bo bannakana. Kati ne bw'aba akuwadde obulamu bwe butyo ekinene nnyo ojja kumalawo 12 still oli mugenyi ojja kgenda. Kati obulamu bw'ogenda okuwangaliramu bwe bulamu obw'omwoyo. Yensonga lwaki tulina okufa nnyo ku mwoyo okusinga omubiri. Kati naye ebyo byonna okubituukamu twagala tusooke tulabe amateeka gali gavaawo gatya lwaki olwaleero tegakyalina kinene kye gatuyamba. Naye bw'oba wasalawo okugakwata nkiddamu bannange nabaaniriza abayisaamu mwena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mwena mbalamusiza mwebale kujja n'abenzikiriza endala zonna
nammwe mbalamusiza. Naye Bayibuli egamba bweti mugende mubuulire enjiri eri ebitonde byonna, buli akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Gwe mulimu gwe ndiko wano. Bw'owulira ekigambo nga kikubye ku mutima gwo, kkiriza kimere. Bw'owulira nga Mukama alina kyakugamba, tukakanyaza nsingo yo, mukkiriza abeera omulokozi wo. Katugende mu kigambo kya Katonda. Bagalatiya 5. Bagalatiya 5 essuula esooka, essuula ennyiriri nja kuzibuuka, naye ojja kusoma essuula eyo yonna ogirabe. Naye Bayibuli egambye bweti, mu ddembe Kristo yatufuula baddembe. Kale munywere mulemenga okusibibwa nate mu kikoligo ky'obuddu. Laba nze Pawulo mbagamba nti bwe munaakomolwanga Kristo talibaako kyalibagasa. Era nate ntegeeza buli muntu akomolebwa nti alina ebbanja ery'okukolanga eby'amateeka byonna. Bayibuli egambye bweti nti mu ddembe Kristo yatufuula baddembe, kubanga yatusumulula okutujja mu kikoligo ky'amateeka. Nti bw'okomolwa, bw'olikomololwa okuba onoonya obutuukirivu obukutwala mu bwakabaka bwa Katonda, awo Kristo aliba talina kyakugasiza. N'agamba oba okukomolebwa oba obutakomolebwa si y'ensonga enkulu, ensonga enkulu Kristo. Naye bw'osalawo okunoonya obutuukirivu nga oyise mu nkola ey'okukomolebwa, kikukakatako okusoma bulungi nnyo amateeka amalala gonna agagenderako, ogakwate bulungi osobole okutuuka. Nti tusobola okuba nga tusazeewo naye tugamba nti tugenda mbalala, naye negamba ate nze njagala sooka engeri gye sibadde ewe Uganda, kansooke neekoneke Fort Portal ndabe abakadde abanzaalira omulungi Mama Ebeni, kati tusisinkane embalala. Ate gwe n'oŋŋamba nti nze me am a Kamengonian, I have to go to Kamengo ndabe ku daddy ne mami, kati tusisinkane embalala. Ffenna tusobola okusisinkana embalala. Ekyo kati waliyo omuntu agamba kakati ate pastor ogamba kyekyo. Yes, Bayibuli yino wano yekyogedde. Bw'osalawo okukwata obutuukirivu buli obw'okukomolwa, Yesu talina kyakugasa. Gwe making sure nti okwata amateeka gonna nga bwe gaali, ge simanyi oba onoogakwata n'ogamalayo. Kubanga Yesu okujja gamala kutulema, abantu g'abalema. Okitegedde? Pawulo wano ki yasomesa n'agamba kati gwe bw'oba ky'osazeewo okukwata, making sure nti ogakwata nga bw'olina okugakwata, kubanga Kristo talina kyakugasa. Eno aba talina kyakugasa kubanga ye yali pulesinga okukomolebwa. Okujjako nabagaye kuno okukomolebwa okw'okugamba emikisa 67% oba togenda kubeera HIV nankani in case of nankani. Ebyo genda bakukomole. Naye bw'oba wagenda kukomolebwa kutwala bwakabaka bwa Katonda, making sure nti byonna ebigenderako bikola. Kakati ate ekibi kwe kubanga wakomolebwa, abantu abamu olumala okukomolebwa akola bw'ati, atunuulira ekibi eki mbizzi. Nakakato okuva lwe bankomodde sikyaddamu kulya mbizzi ng'abalokole. Abalokole ekibi kye bawalana bwenzi. Era omulokole atayenda yiye mutuukirivu, omusanga ageya, omusanga mubbi, omusanga mulogo. Muka Museveni mulokole. Naye olw'okuba tetumukwatanga akona musajja, yamanyi nti mulokole nnyo, naye mu kuloga ne mu kukweka ebisiyaga ye nnamba emu. Atambula n'ebisiyaga mu biteeteeyi ebyo. Mwe mumulaba kuyambala hijabu, munda kwesemu bisiyaga. Takwesemu bisiyaga bya kayanja. Naye bo bamanyi mbu ekibi abalokole bawala n'ekibi ky'obwenzi. Ng'Omuyisiraamu bwawala n'embizzi. Omuyisiraamu akimanyi bulungi nti bw'otalya mbizzi eggulu olimaze. Nedda. Kuliko ebirala ebigenderako. Kati gwe Bayibuli ekugambye olina okukwata amateeka gali gonna, osigale mu kikoligo kiri Bayibuli kyetandise ng'egamba mu ddembe Kristo yatufuula baddembe era yatusumulula ku kikoligo ky'amateeka. Okitegedde?
amateeka gatufuganga luli nga tetunaba kutegeera Kristo bwajja alipulesinga ebintu biri ebirala byo bivaawo ne wasigala Kristo. Bayibuli egamba bwe kati bw'okkiriza n'obatizibwa bw'omukkiriza nti ye n'obatizibwa n'oyingira mu ye biri ebirala biggwaawo n'otandika kutambulira mu ye. Kati njagala tulabe bw'otambulira mu ye otambula otya, kubanga ate abamu balowooza mbu olw'okuba amateeka gavaawo kale kitegeeza nti otambule ng'ekifuba okitadde otambule. Nedda ssebo, biri byadda munda mu mwoyo byava mu mubiri bisigala ng'olutalo lukyaliwo naye nga luli spiritual terukyali physical. Juzi byebi kyova olaba nga luli mu essomo lye tubaddeko ery'Abeefeso ligamba bwe liti bino ebintu si bya mubiri bya mwoyo. Tetumeggana na mubiri na musaayi naye mu mwoyo nga tulwanagana n'abaamasaza ab'obuyinza abafugira mu bwengula mu bbanga. Olutalo lwadda mu mwoyo ne luva mu mubiri. Era Bayibuli etandika okutubuulira tulina kutambula tutya oluvannyuma nga tuyingidde mu kisa. Era Bayibuli yagambako olwo ekisa bwe kyajja twongere kwonoona. Nedda. Era toddawo n'ogamba nti wamaffe abalokole kasitomala okulokoka n'osembeza Yesu n'abo omulokozi wo byonna biba biwedde. Kati goba wamaze eggulu. Kituufu oyinza okuba nga oba walimaze kuba wamukkiriza naye waba wakyaliwo okwambala. Kakati ate oyambala biri ebyokulwanyisa, lwaki obyambala nga tewali lutalo? Olwo tugenda tugendako tulusome tululabe. Kakati Kristo bw'abanga yatununula mu mateeka ajjawo bujja gali mateeka ye n'asigalawo. Bannange oba mukitegedde? Ajjawo bujja mateeka ye n'asigalawo. Ng'amateeka gavuddewo aba alina byakuyambye. Bwe muba mubadde musoma P7 nga musomera mu muti ne mugraduate nga ne babatwala mu kiraasi musigala muli ba P7 naye nga muwonye musana na nkuba naye temuba ba senior. Osobola okugamba ffe wano ababadde basomera mu muti be ba P7 kati ffe tuli ba senior. Nedda, mwasomye Great Lakes in East Africa eggulo bwe mukomawo nga topic ego temwagitegedde ne mu kiraasi enzimbe erimu ne AC mutandikira ku topics ziri eza P7 kuba mukyali ba P7 naye nga muvudde eri omusana gwe gubadde gubwokya n'enkuba naye muli ba P7 kiba kikyuse bukyusi naye nga kino kiri placinze kiri kuba gondezaamu bulamu kuba luli enkuba ebadde etonnya ne mudduka ne mutatusoma. Kwaliwo enkuba ya Desemba ya Museenene etandikawo nga mu gwa 10 era Uganda yatandise dda netonya abaana ne babeera ku ssomero netonya anti musomera mu miti buli omu n'akwata erirye abali okumpimpi n'essomero bo ne badduka buli omu agenda ne mukwano gwe. Kati batica abaavudde ekyabakungu bo ne basigalawo naye kuba abasajja batu. Kati ekibiina bwe bazimbawo ekibiina babagamba mulemu kubanga temuwulira ku mabaati enkuba chaka awo nze nabyagala nga nene bakabagenda okunza okusa ng'empale zitobye ngani mu kiraasi ntudde nze otulo twange two Katonda yatumpa ntumwebaliza ngani mu kiraasi ngenda okulira nga nnyonyogerera ne ngamba oke sijja kuva wano bamala kuggwamu nange nenfuluma. Olwo twebase olunaku lulamba enkuba ereekaana. Kakati ate baabebweru abasomera ebweru bo baba tebakyasomedde ddala ate baba bajja kutoba ekyo Yesu kye yatuyambako n'alipulesinga kiri nazzaawo kino naye nga sitiru akyanoonya butukuvu sitiru mukyali ba P7. Okitegedde? Kati Bayibuli egambye waba takyalina kyakugasa gwe kwata bukwasi kiri oyite ku Masaka Road nange nsooke ngendeko mbuuzeko ku bakadde abalungi abanzaalira omulungi then kale ate tugende mu destination tusisinkane embalala kuba bwe mpita eno ntuuka ne bwe mpita eno ntuuka naye ekizibu waliwo olusobola okuba olugendo oluzibu okutuusa ng'ate olumu lwangu oba nga lwawala ku ngendo zino ebbiri wateeka okubaawo oluba lusinga okubeera olwewala nga wano badde ojja kukozesa essaawa 2
ate eri n'okozesa essaawa 7 naye ng'era otuuse. Eno topiki nabagambye egenda kutwawula n'abantu kati abalokole bagenda kugamba oyo mwana alimbye abantu abagambye nti yes akawaayiro kokka akabaka kukwata keekali teri alijjawo eno nga tayise munze ako gwolimanya bwoli kasootinga nze kkubo n'amazima n'obulamu Yesu yennyini ye yakyogera nze kkubo nze mazima nze bulamu teri teriyo alituuka nga tayise munzi awo kati ate wenjagala okumanya ekyo bali kisootinga batya naye wano Pawulo yamaze otusomesa gwe kwata amateeka gonna nange mpite wano kati tulabe ani anasooka okutuuka. Naye olutalo luno bwe lumala luddawa mwawuliddwa mmwe eri Kristo abaagala okuweebwa obutuukirivu mu mateeka mugudde okuva mu kisa. Kati mmwe abaagala okuweebwa obutuukirivu nga muyita mu mateeka gali ne mugakwata making sure nti ojja gakwata bulungi nnyo kubanga ojja genda ogambe nti okwata amateeka gonna ogambe nti nze mpise wano ngenda kukwata sabbiiti nti otyo sabbiiti bw'oba osazeewo gikwata tova waka kati ate ku sabbiiti osula naateete osabira najja nankumbi sabbiiti obeera ogimenya okimanyi osabira najja nankumbi ate ng'osula kyengera ekyo kyokka kikumala okubanga osudde sabbiiti. Sabbiiti yagamba bweti etteeka lya sabbiiti ligamba liti bw'okasuka ejjinja bwoti bw'oba otambuddemu otambula kuggolola magulu bw'okasuka ejjinja bwoti eryo ebbanga ejjinja we ligwa amaanyi go we gakomeza ejjinja w'okoma kati kitegeeza ye Ebeneza tafuluma kikomera ye Ebeni atanaba kusobola kukasuka jjinja wali tafuluma kikomera tafuluma wali tafuluma nyumba kakati nze bwe negaganula n'endikasuka ewa neiba sibuukawo bwe kasitove ennateete n'osabire najja nankumbi newankubadde ng'emmere wagifumbye eggulo limu sabbiiti ogimenye ekyo Yesu kye yajja otuyambako. Obirabye nga bwe biri ebizibu Yesu bye yajja okutuyambako. Naye kati njagala tugende wali tulabe kati ekikulu kyeki mu bulokozi buno mu bulamu buno bw'obulokozi bwe tugamba nti twambale ebyokulwanyisa tulwanagana naki era obutukuvu n'obutuukirivu tubikola tutya kubanga waliwo omuntu ali wano nga n'ebyenjogera tabimanyi yeebuuzaamu kati olw'obutuukirivu mbukola ntya kyeki. Tubuuke tugende ku lunyiriri olw'16 zino ennyiriri endala zonna ogenda zisoma. Tugeze ku lunyiriri olw'16 Bayibuli egamba bweti naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo kale temutuukirizanga okwegomba okw'omubiri kw'omubiri olw'17 kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo nga guwakana n'omubiri kubanga ebyo byolekanye mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Kati wano we wali firimu y'obutukuvu n'obutuukirivu. Bayibuli egambye nti mutambulirenga mu mwoyo so temutambuliranga mu mubiri kubanga omwoyo n'omubiri bitunuuliganye nga birwanagana byolekanye okwolekana byolekanyiza obwanga nga birwanagana naye making sure nti omwoyo gusinga omubiri amaanyi kuba bw'otambulira mu mwoyo
oba otuukiriza biri olwo oba otuukiriza biri ebyali puleesingibwa ne yesu bye yali puleesinga okitegedde kakati bw'otambulira mu mubiri kiba kitegeeza nti n'owanguddwa kyekiri kye natandise nakyo omubiri guliwo kaseera buseera kyova olaba omubiri tegukkuta nsi omubiri tegukkuta kubanga mu butonde omubiri gukimanyi nti guliwo kaseera omubiri gukimanyi nti guliwo kaseera Museveni bwe yajja yatugamba emyaka 5 gimmala okuba president wa Uganda n'engitereeza emyaka 5 nga nze ngenda saagala bukulembeze olw'okuba yali yamala emyaka mu nsiko refugee yajja refugee naye alinga waafande Katongole ewaka yakula tewali mugaati yatugamba ssente bo gye baazijjanga kitaawe yalinga ajjanja bente naye ngabba eddagala ly'ente obwo obubbi bw'omusajja oyo bazaala buzaale yagamba kitange yabbanga ente kubanga yali gundi eddagala ly'ente kubanga yajjanjabanga ente mu biseera by'abazungu naye yagirangako haafu n'agibba ng'enajjanjaba ate ng'enabba n'atunda eddagala oyo omwana mumuveeko oyo omulenzi omubbi yayonka buyonka yeye yayogera genda osome ebitabo bye naye yennyini akyogera kitange yabbanga eddagala lya gavumenti okitegedde omwana olwakulakulamu bw'ati nabba amata Museveni yabba amata genda osome akatabo ka Janet owulira bwakolifayinga naye olw'embeera ezo zonna ewaka nawo kirabika n'afande Katongole yali abasinga obugagga kirabika nze nakulira mu mbeera ey'abagagga okusinga Museveni kuba nze mu P3 nali nina seeti gwomanyi okubeera ne seeti kusomera mu P3 era omwana n'agibba nakaaba katono neetuge seeti yange bagibba neŋŋaŋŋala essomero lyonna master seeti yange sidda waka nga sina seeti nga seeti bagibbye seeti ne bagibba n'olwaleero nginoonya sigirabanga kati bo balabika ate obwavu obwabwe bwali bungi nnyo Museveni n'agamba nze emyaka 5 nemala nkwata ku ggwanga nja kuba nzikuse yakatukulungula 3 mwegi naye omusajja tata ntebe omubiri tegukkuta kuba gukimanyi guliko kaseera era bw'olabayo omuntu awangudde omubiri nga Mandela n'alwana ensi neyimirira ku mubiri gwe ne bamusiba 21 n'avaayo ne bamukwasa ekintu naye bannange singa Museveni gwe baasiba 25 Museveni singa gwe baasiba 27 South Africa mulula yabadde ajja bafuga mmwe olaba tebamusibanga bamutuuza butuuza mu ttaka abasajja boyito joko bamukwata ne bamugamba gwagamba okunyekera kituufu ne bamugamba bakachini n'atuula mu ttaka ekyo kyokka tufugidde 35 kutuula mu ttaka dakiika 3 banne ne bayingirawo ne bajja ne bamutaasa Salimu Saloyo nga w'amagye simanyi Paulo Kagame simanyi baani ne bayingirawo mu Land Rover ne babuukako ne bamugjawo ne bamutwala ekyo yakatufuga age buli lw'omugamba munnange tentebe tebantuuza mu ttaka kati ndi worried nnyo Sky Soldier senga tukwatako kwegyo emyaka emito kuba kati Sky Soldier ye bamusiba myezi 6 kati awo Sky Soldier bagenda kutufuga kyenkani bannaye South Africa mulula niyo omusajja bamusiba nga bamusibidde eggwanga n'avaayo n'abakwatamu ekisanja n'agamba omulala ajja abakwatemu nange kangende mpumulemu obwo owangula omubiri woto omubiri gwetaaga nnyo Museveni batandika ne babba cooperative ne bagamba naye nga batugenda ofuga emyaka 5 bwe tubba airport ne tubba airlines ne tubba enguudo za airlines enguudo za Uganda Airlines bazitunda kakati gwe weebuuza luguudo kyenguudo zonna nga weeziri mu bbanga Roots bazitunda era tugenza okuzzaawo ennyonyi ate tubadde tulina okuddamu okugula Roots ziri baazirya ebyo kati bikusaana ng'omanyi nga walinnya ku nnyonyi kuba kati golowooza buli nnyonyi weesanga weeyita awo mu bbanga waliwo ensiko waliwo ensiko osooka kulinnya nnyonyi n'olaba ensiko mu bbanga awo waliwo ekibira mu bbanga si buli wamu nti n'ennyonyi eyitawo kakati mugamba mbalimba ebyo bisaana walinnya ku nnyonyi osanga ekibira kya guliini waggulu awo si buli wamu nti n'ennyonyi gundi eyitawo era ekkubo liba lyerambye okuva awo paka mu Amerika bweto bweyita bweto bweyita paka South Africa teva ku kkubo
bwiva ku kkuba eyinza okutomera ekibira oyinza okulaba omuti nga guwa matuka waggulu ne gukuba mutwe ne weebuuza omuti guvuddewa ennyonyi eyisa awatayitwa kati ezo enguudo zonna baazitunda nga bamanyi bamalawo myaka 5 bajja kuba bakkuse omusajja yagenda okumalako emyaka 5 yalabanga wiiki n'agamba emyaka 5 giweddewo nti kati tukole constitution ne bagikolera emirala 5 n'agamba aleka mbafugeyo kimu ekyamateeka n'abafugayo kimu ekyamateeka n'agamba kati omusajja yatutereke Victoria naye takkota omubiri gwagala nnyo bayibuli kyevudde egamba temugoberera kwegomba kwa mubiri mugoberera omwoyo kubanga omubiri tegukkuta ulira omubiri gusobola okukugamba oyinza okutulaba tunogamba bane omubiri ne gukusaba emmere ng'enjala yeekuluma n'ogamba bane isenga ngwa ku kindazi wano kimuno mu kabi katonda n'akuyamba n'akikuwa okivuunyulamu envuunyulo ezi nga wano tikikyakkirira kati ate ennyonta yeekuluma n'ogamba bannange mumpe ku mazzi katonda n'akuyamba ne bakuwa eccupa y'amazzi oluginywa bwoti ekindazi tonnaba kimalawo otulo ne tukukwata omubiri gwagala kuwummula omubiri oluba okwebakamu bwoti ogenda okuzuukuka bwoti ng'ate ekikubanja kirala okitegedde omubiri omanyi nze njabba wa live examples ngenda bba omanyi waliwo omuntu yangambye nti wabula oba Teddy yakuwa ssente mmeka okube bujingo bannaye bujingo simukuba bukubi Kyagulanyi mwogerako ebyokulabirako bye n'obujingo nja muwaako ebyokulabirako bye buli omu ategeere waagwa buli omu ategeere waagwa kuba buli omu tulina kye tumusomako okitegedde munnaye omubiri guno bw'otagukontrolinga bujingo omubiri gwakera ku makya mu status gye yali aliko ebiseera ebyo n'agamba naye kati ebiseera bino nga bwendi mpulira njagala omukyala nga mumpi nga si muwanvu Mukama n'amumuwa bujingo n'atugamba bw'ati yayogera nga Adamu olwazukuka n'agamba bw'ati mama Ebeni lino ly'eggumba lyange gwe mubiri gwange maama gwe musayi gwange ye muntu w'omuntu wange nsanyusa okulaba mama Ebeni bujingo n'agamba Teddy nga sikulabanga okimanyi nze nsinga omukazi mu Uganda ko Teddy otebye mbadde manyi tondaba ne batambula omubiri gwatuuka ekiseera banenga omubiri guganye kati omumpi gumukoye gwagala omuwanvu gwe benkana obuwanvu omubiri gukyusa haina luyalu atuuka nagaba ne nga mpulira njagala mpulire ne ku muyimbi omuyimbi yaba njagala ku mukazi nga muyimbi ate babiri yasigala nabagamba omwana wa bujingo wa babiri bujingo bw'otava ku Kyagulanyi omwana wa babiri wa bujingo njagala bujingo yeegaane oyo mwana mwali mumulabyeko mumanyi lwaki oyo omwana temumulabako agamba Mukama yeebazibwe omwana nga bw'olaba bujingo entambula amagulu gali bwe gati nga bw'olaba bujingo omwana wa babiri wa bujingo omubiri olowooza bw'otatambulira mu mwoyo omubiri tegutuula omubiri nogukugamba naye bannange ono ate ye nga munene nnyo naye buno ate obutinitini buli butya ogenda okutega CBS nga made in Serikasiibula obukazi obutono bulimu ekyama bannange omubiri ne gugamba wamma abanene bazitowa nnyo n'ogamba leka ngendeko ku butono ate ayina obutono ye akola bw'ati agenda oteekamu ani ow'akadongo kamu yagamba bw'ati njagala nvuunyuule nga nekyenvuunyuula nkiwulira mu ttama ye yagamba tayagala batono ayagala avuunyuula ekintu nga bw'aba alumye bw'ati bayiti agiwulira mu ttama ogwo gwe mubiri obulawo ne gukusaba kkirira ne gukusaba ayambuka n'agamba naye ati bannaaye omwana agamba bw'ati abasajja abaddugavu nedda mbakooye pasita katisaba muzungu waliwo yakingamba bw'ati si buli eyaŋŋamba omuzungu nno gwe njogerako nkugambe waliwo omwana ow'obuwala yaŋŋamba bw'ati nze pasita sikulimba nze mbadde Uganda nga nze nsulirawo naye abaddugavu mbakooye kenzizeeko wano e Bulaaya katisaba muzungu kuba n'abazungu nabo mbawuliriko bo bali batya omubiri gujja kusigala nga gukusaba era kasita ogugoberera owedde
Bayibuli kyevudde gambe nti mugobererenga omwoyo. Omubiri tegukuta kuba gukimanyi bwe guwangaala ennyo gugenda kumalawo 12. Awo gwe tukutendereze tetukaaba tugamba bannaye akakazi kawangadde nga wenoolibwo 12 tetukaaba. Waliwo abakuyita jjajja, waliwo abakuyita shwenkulu, waliwo abakuyita maamuto, waliwo abakuyita maamuko, waliwo abakuyita waliwo abakuyita maama, waliwo abakuyita maama, waliwo abakuyita kwegamba nga gwe wakadde wabyonna wabiyitayita mudda. Ne bakuyita shwenkazi, ne bakuyita shwenkulu, ne bakuyita nyina enkazi, ebyo nga bonna wabazaalazaala dda oluganda lwo lwalandalanda n'ogenda abamu abakuvaamu ate bavawa teeso bagenda okujja nga beboogera tetubimanyi ate nga nno baana bo balina bwe bakuyita bavudde teeso kukola ki kujja kuziika jjajjaabwe. Tuba tulyawo ng'emirangaatira gy'Abahima ati shenkazi yafa pe tugenda naye kakati ate ono abeera atya nga nyina abateeso ate ng'alina n'abanyankole. Tuba tulyawo nga ne baabwoli bazze kamulole bakyali kibi muno ne weebuuza ate kakati oluganda lwenyodde lutya okuyingiramu kwegamba nga gwe wakadde wawakikola wamala okitegedde naye era omubiri gugenda tegumatira. Leero bw'olya ennyama enkya ne gusaba ekijanja n'ogamba yeba nenga ndudde okulya ku kijanjaalo ate olukira n'ogamba bane buli lwendi ekijanjaalo ekikeeto kinzita mulete ku binyeebwa naye ate ebinyeebwa binnumya olubuto kwegamba omubiri bwe gutyo bwe guli tegugenda kumatira. Gwe ne bw'onooyagala akatinitini ne bw'onooyagala ogunenenene ne bw'onooyagala ogumpimpi n'oguvaako n'ogenda ku guwanvuwanvu era omubiri gugenda kusigala tegwina lwe lugenda kukugamba nti yeho mwana wa taata leero kyekyo. Nedda Bayibuli kyevudde gambye tutambulire mu mwoyo. Okutambulira mu mwoyo kwe kurizisitinga omubiri. Gwe wali okitegeddeko wali otuddeko n'okibuuza lwaki lw'ogamba okusiiba ofuna emiziziko mingi nnyo. Ulira buli lw'ogoberera omubiri ne gubeera musanyufu omwoyo gwe guba gutoniye. Kansooke mbagambe ekizibu we kiri wano abantu bano babiri bakola gwe omulamu. Omubiri omulamu gwe gutuulamu omwoyo omulamu. Omwoyo omulamu gubeera mu mubiri omulamu. Ekimu bwe kifa ekirala kivaawo. Kakati okubalansinga obulamu awo nga bonna bakyali balamu we wali firimu. Kakati omubiri guno gwo gweyitiriza ne gukulembera ne weerabira omwoyo. Kati buli lwogezaako okugamba nti osiibe mu nsi ey'omwoyo kinene nnyo era sitaani ategeera kye kitegeeza. Kwolwo omuntu lwakukubira essimu aludde okulabako n'agamba hallo gundi oli luddawa jangu onsanga wano ku Cafe Javaz. N'olyoka odduka sapatu ozambalira mu kkubo n'olyoka ogenda okutuuka ng'emmeeza agiddugaza. Toyinza na kukinyegako nti no wasiibye nga waliwo wali gundi erimu akamese ice cream alimu akamese temwamulaba awooma ice cream alimu akamese kalamba kasooka ne keekweka erimu ice ogenda okulya nga ice akola bw'ati anti olwagenda ajje n'ogamba maama ice cream atambula kumba onywa kamese ku Cafe Javaz kawooma. N'olyoka olya chips ow'ebitolobojjo oyo n'oliirako ekiki n'ogamba nja kusasula enkya nsiibe nja kuddamu nsiibe enkya. Ogwo omuziziko oba oguguddemu do you know why? Omubiri n'oli omulabe gw'olwana naye ow'omwoyo ye yakirengedde omwoyo gugenda kugayininga amaanyi gusinga omubiri. Era bw'oba oyagala okubeera ow'amaanyi mu mwoyo mu Kristo making sure nti si buli omubiri kye gukusaba nti ogukiwa. Gugenda kukusabaasaba gukusaba enantaba gukusabe babi gukusaba omulongo okima omulongo gukugambe twagala ye yazaalibwa omu nga talina gwaddako talina amuddako ate oyo namutwala owange talina gwaddako talina amuddako talina maama talina taata mu nsi alinamu ASP oba namugjawa nange simanyi. Talina maama talina taata talina gwaddako talina amuddako oba yava mu ggulu n'agwa naye maama we ye namulabako. Okitegedde kati gujja kukugamba kati funayo atalina oyo namutwala ate bwe mukusangako ojja n'eddaame ne kofini ekyo kofini ojja nayo n'eddaame lyo n'obiteeka wali kukasa nkukwatako gw'omanyi.
okitegedde omubiri gujja kusigala nga gukusaba kino gukusaba kiri kakati siibako buli lwosiiba okendeeza amaanyi g'omubiri n'oyimusa omwoyo ne guba gw'amaanyi n'otambula mu mukama waffe ng'oli w'amaanyi bw'otuuka ku eyo levo omubiri guba tegukya gupaakinga omubiri gupaakinga n'obeera waawo ng'abantu bagamba naye ekyo ekisajja baakiroga abakazi baloga naye bannaaye waliwo bambi abakazi be balogesa abasajja nga tebabaloga waliwo abasajja be balogesa abakazi nga tebabaloga balwana ku kintu kimu gokola bwoti olina mukyalawo olina mwami wakulemeredde gutomukayanya todda mu kumuvuma abadde agoba buli sikaati aba akyagoba ey'ebitolobojje ey'ebikubo nejja aba akyali ku y'ebikubo wamini najja n'amuva agenda okutuuka mu ndeeba nga gwe yasimbudde agoba si gwaliko kati ali ku mulala kati toyomba tukayana tugenda nawa pasita making sure nti omuyingiza mu bulamu obw'omwoyo musiibise mugambe taata gundi leero tojja kgenda tusiibe mugambe fukamira wano tusabe ye ne bwanaabiyingiramu ng'ebyokusaaga ajja genda okuyira nga akyuse ojja genda okulaba nga eyagobanga abasatu kati agoba omu gwe muleke yagende nga kakkana yagobanga abasatu olunaku kati agoba babiri gwe sirika ne wiiki ejja muzzeeyo mu kisiibo mukwateko nga mugenda okwebaka mufukamire musabe musabire essaawa nnamba ne bwanaabeerawo obubeezi ng'asirisa afukamire waawo asirike amaanyi gajja mmutomera ojja genda okulaba awo omwezi okuggwako ng'agoba omu gwe tomukaanya tomuvuma mbu ate ngenda kuyira amazzi gwe muleka agira agoba oyo omu olwakkakkana kubanga era ayina ne lwe yagobanga omukaaga nga gwe tukimanyi nga akomawe waka nga akooye n'agamba kumbe entalo zaava okulwana muganda wange agobye mukaaga ate bonna n'abakwata kati bw'aba akyagoba omu muleke ne bwaba neibawo gira omuleka gwe gira omuleka ekiseera kijja kutuuka nga wakiroga kisigalemu gasala kkubo ate nga tewakirungira tolina kyewamuliisa tolina kyewamunywesa wabula wafuba ku mwoyo ne gusinga omubiri amaanyi omwoyo bwe gusinga omubiri amaanyi otambula mu Kampala awo nga golowooza birala naye bakati abantu bano bonna senga balokoka kuba kati omuwala omulungi bw'ati okwambala bw'ati lwaki tategeera Yesu n'amukyusa n'ennyambala naye luli olwalabanga ku mini n'atungonona boda neveri nemukuba twa agenda okudde kikigwe musajja gwe naawe nogamba nammwe mundeke ng'okugulu kumenyese bamumenye okugulu abadde atunulira wa mini waliwo abaana abambala awo e Kampala nga balina ne bwe baakula ne bakukuba emmotoka ya bwereere kakati bambi omwoyo bwe gusinga omubiri amaanyi bwamulaba n'agamba ye Mukama ono mwana wandi muyambi kati kiri kyafa kuba kati omwoyo gwe gusinga omubiri amaanyi kwe kwambala biri ebyokulwanyisa bye twayogedde era gwe bulowooza mbu ebyo ebyokulwanyisa genda obitungise ogenda kitalya nkubuulira kekakutana nogenda kubanga ASP yagambye twambale engatto ennene mu bigere ey'okubuulira enjiri ogenda kitalya bali abasajja nti baagwa eddalu okukulaba n'ekintu kyonna ekyefaananyiriza ekyamagye ogenda kitalya engatto ennene muziveeko kubanga ate bagenda ne bazikyusa balina n'enjeru ziringa enjeruyeru ziringa eza yero ne bonogamba nti nze leka ngule ya yero ng'esibire no waggulu ogenda kitalya nkubuulira bino ebyokulwanyisa bya mwoyo ojja kugamba nedda ASP yatugambye tugule enkofiira ng'eya IGP ogiteekeko buli muntu akulabe nti ono ogenda kitalya nkubuulira ate tonkubira nti pastor go asomesa ku byokwambala mbadde mbyambadde abasajja bankutte bakutwale pastor wagamba tutambule ne Bennett tutambule n'ekitala bino ebiseera bya bijambiya bwe bakukwata n'ekiso bwe bakukwata n'ekijambiya go badde otema abantu ebijambiya ogenda kitalya nze ekitala kye nakugamba kigambo kya Katonda tambula nakyo sakugamba nti ogenda ogule Bennett bajja kukukwata ne Bennett tokuba simu yange ebyokulwanyisa twasoma bya mwoyo Yesu yabigamba ba Petero n'abagamba Petero musabe musowole ebitala byammwe bibeere nga byogi kubanga banatera n'okunkwata naye muti mukimanyi abasajja bagenda kunzita bannange musowole ebitala ng'abagamba kusaba Petero n'asirika n'akwata embene Petero n'akwata embene edda twaziyitanga mbene edda twakwekanga obwamba awaka
akambe ne kabula nga mmwe mwakakwese kagenda kulya ffene ku kyalo bannanga akambe ne kabula wiregende wannasaza omugambe akuwe ku kambe awo ne bategeka okugula akambe weeks 2 tukasaba wannasaza nasaza n'atuuka ekisa n'agamba akokoke muba mutwala bwe munaagula akanga okazze eyo ye yali ministry yange kati ngaako nkateeke wannasaza kati taata bwagula oluvannyuma lw'ewiiki sitawanagamba nti akannasaza kaddeeyo nze in charge nga nkwata eggaali yange emmotoka nga nsimbula yo nagiyiga muto nensimbula emmotoka yange nasaza abeera ali awo n'agiwulira nga mmanyi n'amanyi akambe nkakomezaawo kati ffe twakayitanga mbene n'okweka embene twayogeranga ebigambo taata byataategeere embene erirudda wanolagirira munno ng'omanya kuti oyo yafunyeyo ekifene mwe ne mugenda mugafene ng'akambe mwakakweka akamu twakakweka enkuyege zikalyako ekiti tugenda okuddayo enkeera ng'enkuyege zakaliddeko ekiti kati ate nga tulina okubbayo akalala kati Yesu bwe yagamba ba Petero nti bannaye musobole ebitala Petero teyakayana n'akwata embene n'agiteeka mu mpale kungulu n'ateekako ekkanzu n'asirika n'agamba kandaba omuntu ajja okukwata mukama wange wano aba ali awo nga tebaze aba ali awo nga bazze you are under arrest yegwe Yesu you are under arrest tukutwala Kayafa akututumye Petero n'agamba wamma omusajja yagambye tusobole embene n'alyoka abikkula ekkanzu n'asikayo embene n'asalako omusajja okutu n'amusalako okutu Petero senga Yesu teyamutaasa Petero yali agenda kitalya osalako omusirikale okutu Yesu ye yamutaasa n'amugamba Petero tondetera bizibu bagenda gamba nze ntendeka abasala ebijambiya abatema ebijambiya Petero toddamu bintu ebyo ekyo obwedda si kyenkugamba nakugambye kusaba bw'oba walemeddwa okusaba kati guma leeta embene n'agimuggyako n'alonda okutu n'akuzza ku musajja ne bagamba Petero kati awo obujulizi ne bubula ng'omusajja talina bw'anaawaabira Petero nti yamusaza okutu ate ng'amatu kwegali Petero n'awona Petero yalabanga mu mubiri kati bwe bakusanga ng'ozunga n'ekiso mbu ASP yatugambye tutambule n'ekiso owedde nakugambye kusoma kigambo kya Katonda ogenda beera nga Petero oli bwe kiyita ekipanka eri yali mmotoka kuba tomanyi bwe kinyuma oyo omukyala gyali waliwo omusajja yamuwasa n'amuyita mu bitundu by'ekammenga awo oba nabbuzi around simanyi oba nasaza gyali banekunoonya genda munoonye ndi munoonyako nasaza simanyi oba akyaliwo kuba ku kitundu yasengukawo kati wamma gwe wulira twambale ebyokulwanyisa eby'omwoyo tutambulire mu mwoyo kati bw'otambulira mu mwoyo ne weekuumira mu kusaba era buli lw'osaba gamba mukama nkwegayiridde omwoyo gwange gubeere gw'amaanyi okusinga omubiri olaba bayibuli egamba n'okugamba temuzuukusanga emibiri gyammwe okutuuka mu biseera byagwo waliwo lwegujja ozuukuka ate waliwo naawe lw'oguzuukusa gwe kikulabisa blue move kiki nze najja wano nga mbeera muzi groups nyingi nga bwomanyi ffe ab'ebweru twekumakuma online eri kasita bagisindikamu ekibulu move nga nze njivaamu why omubiri ogwo bwe guzuukuka tegumanyi muntu bitiibwa gwasuula pasita ku kanani bwoba oguyita gwakusaaga oyo omubiri bwe gusituka bayibuli egamba temugizuukusa mugireke gyebake paka mu kiseera kyajjo waliwo ekiseera ekituufu wootuuka ne bakugamba maama wo yakugamba nga ng'okyali muto saagala kusanga n'abalenzi saagala kusanga n'abaana bawala gwe mulenzi gwe saagala basanga n'abalenzi kati obudde n'akukuuma bulungi obudde bwe butuuka ng'obudde butuuse obutuufu be bakubuuza naye mwana wange eyo gy'oyitira toyina gw'olaba n'omugamba maama mwaŋŋaana abalenzi maama twakugaana forever twakugaana luli batandika n'okusaba abamu batambula nako jjajja abaana bange omwana wange yeerabidde omwana teyabuulirako mwana nti ekiseera bwe kiti sikusanga n'abalenzi omwana n'akyawa abalenzi kati ate ne batandika ne babatuma embuzi ne babatuma enkoko ne babatuma enkima ne babatuma biki omwana ave ku lujja
era bw'obaleeta bonna ne beejaga bonna ne basanyuka ne bayita ssenga ow'egindi olwo ekiseera ekituufu kituuse omwana bamutwale. Bayibuli egamba temugizuukusazuukusa ojja kulaba kibbulumuuvu tojja kwebaka nkubuulira. Wali ffe bankuba kyeyo era bw'oba oli wano ng'oli nkuba kyeyo nga wali okozeeko ekintu ekisinga obunene ne kakutanda n'ogeza gwe kwata engalo zo bw'oti ozisabire gamba Mukama nti Mukama ntukuza engalo zange zino era siriddayo kukikola ate mukitegedde muwonye ng'olwaleero ndi muganda muwonye mbakuba nga ndi munyankole mbadde ngenda kyogera ate mukitegedde. Bw'omanyi nga wali okutta engalo zo zino gamba Mukama nti Mukama leero lwa Sande nkimanyi kuno kuliko abaana abato waliwo abantu abatuula n'abaana baabwe naye abakulu mukitegedde. Bw'oba wali okutta engalo zino n'oziteeka mu kyoto gamba Mukama nti Mukama nsonyiwa n'engalo zino ziwa omukisa. Ekyo ekintu kikubuza omukisa okimanyi nti ekyo ekintu kikubuza omukisa. Kati waliwo ayagala okudduka ku vidiyo eno bw'oba omanyi nga wali ovumbisa engalo zino mu kyoto omanyi kye bayita zikwate bw'otyo ozisabire ogambe Mukama nti Mukama leero ntukuza nabadde sikimanyi. Waliwo wano abaana kasita owulira ng'omwana agamba waliwo sabbuuni bamuyita Geisha ate abakulu mukitegedde. Kasita owulira ng'omwana Geisha bamutuuma erinnya ly'omuntu sijja lyogera wano era kasita owulira ng'anyumiza munaaye kagundi kakyadde olwayogera sabbuuni Geisha abakulu mukitegedde. Bw'oba wali okikozeeko kwata engalo zo bw'oti oziteeke mu maaso ga Katonda omugambe Mukama ddamu oziwa omukisa buli kyenkwatako kiraba omukisa teziraba mukisa kubanga wazikozesa kye zitalina kukola. Ate mukitegedde zikwate bw'oti omugambe Mukama kati omanyi lwaki obikola ebyo gwe kikulabisa bulumuvu kiki ekikulabisa ebyo ebintu kiki ng'omanyi oli mu kiyumba oliwo wekka mame Beni tate Beni taliiwo kakati gwe lwaki ozuukusa omubiri mu kiseera ekitali kituufu kyova omaliriza ng'ovumbisa engalo mu gaasi nanti ffe wano tetulina kyoto tulina gaasi. Ebyo byonna bikolwa bya mubiri Bayibuli byegaana. N'ogamba era kale mwesinga zero kale spiritual omanyi ekibi ky'oba okoze ggwe musajja ggwe nawe mukazi ggwe todduka komawo wali wadduka kyova olaba ozimba ennyumba egaanye okuggwa sente yo bw'ogikwata neggwaawo ekyo ekintu mumanyi kye kitegeeza. Kyankoze bubi saabagambye nti mugyeewo abaana abato ndijja ndi musomesa wa CRE ndi musomesa wa Divinity 4 paper 4 bwe nkyogera mukitegedde nsobola okukibasomesa mu ssomo lino erya Divinity nsobola okukisomesa mu Bible n'okitegeera naye bw'oba wali okikozeeko kwata engalo zo bw'oti ozisabire genda okole okusaba kulamba ng'ozisabira ate tokiddamu olaba oba ebintu byo tebiyitereere. Mugende mugambe Mukama nti Mukama tusabe nnyo emyoyo gyaffe gisinga omubiri ojja kulaba nga bye wali olaba ng'ebyakabi wallayi nga tebikyakwatako ojja tukugambe ne bannange oba ate kiri ate bonnakati ate kino bannakikola ntya. Omubiri gwo omwoyo gwo bwe gulisituka ne gufuga omubiri tokkirizanga omubiri gwo okufuga omwoyo gwo naye makinganga sure nti omwoyo gwo gwe gufuga omubiri. Bw'olituuka kweyo geji ng'omwoyo gwe gufuga omubiri eri omuntu agamba waliwo omuntu omu gwe nali nnyumya naye nga yayagala kujja eno ne mugamba nze nkumanya okujjojja naye nti nze namala najja wano nenkola gundi yasooka ya myaka 3 n'ewiiki 3 n'ewiiki emu. Ku myaka 3 n'ewiiki emu gye nakola wano namalako omwaka gumu n'emyezi 7 nga sirabye ku mukyala atambula ku kkubo nga sisinkanye ku mukyala yadde omulabako ng'atambula ku kkubo ne simulabako.
nali nkola kiro nga nebaka misana kati nsimbula kiro nkomawo kiro ate nkola mu ttano nga bazimba luguudo lwa gaali ya lwa train olugendo okukola ku World Cup ng'olujja bwe nti nsimbira ddala ku ttano n'enzikirira mu ttano bonna abakolayo basajja batuwa emmere batuwa ebyokulya n'ebyokunywa ewaka ntwala tulo sikola shopping era lwe bankyusa ne banzijjako ne ŋŋendako mu shopping mu moolo we nalabira ku bakyala nga ntya n'okumusemberera nga batugamba toyimirira waali simanyi tomutunulira bw'omutunulira dduka bwakutunulira kaaba sitama wansi ensi etegere nti omukazi akugamba ti olutya nagamba omwana ne mugamba gwe nagamba nze leka nkubuulire nze sisobola kubeerawo wadde olunaku lumu nga sirabye waakiri omukyala waatudde waakiri atuulewo just short kutuula waakiri ndabeko wasootinze kutuula nangamba sigenda kujja kyekyamulemesa okujja wano nagamba nze kyovulaba njagala kgenda mu bazungu naye ye wamwe sigenda kujja namala emyaka egi ate mbakakasa nga sibalimbi kaakati waliwo omuntu agamba oyo omusajja alimba kati mwe abakola mu bawarabu mwe musobola okukiwiti n'ensinga naye eriyo atakikkiriza naye it was a tag of war mumeggana n'omubiri muganda wange saba nnyo Mukama bannanga omubiri gulina amaanyi era tebakulimba nga Samusoni gwamusuula kati ate Samusoni bw'aba yagwa Samusoni yagwa ng'omukazi amubuuliridde ddala Samusoni mbuulira amaanyi go bwe gava nkusibe bakukube Samusoni n'amugamba okakasa bankube nti ye olimbadde lira tosobola kunkubya nti gwe mbuulira we gava nti nsibise enjegere bannange ne kazimusiba nga Samusoni akiwulira bagenda mukuba bagenda mutta naye ng'awulira omubiri gumusinza amaanyi derira kyayogedde kyekyo paka namulimbalimba simanyi bwonkongoza simanyi bwombuusabuusa simanyi bwonkola bwoti okutuusa lwe yamubuulira amazima namugamba naye wamaaji emirundi gyonna mbadde nkulimba kale nga kamugamba mwana gwe nonnimba namugamba olaba guno omutwe ne gumala guvaako enviiri zino nja faanana ng'abasajja abalala bannaye ne kazimusalako omubiri oguyita gwakusaaga kati saba nnyo Mukama bw'oba oyagala okutuukiriza ebyambalo biri eby'omwoyo bye twasoma saba Mukama omwoyo gusinga omubiri amaanyi obulamu bujja kunyumira kati guwama tofaino nagamba maama bakiroga bambi bakiroga kisajja kyattu bambi omwana w'abandi bamuloga Mukama abawo omukisa nga tufuba nnyo okulaba nti tuva mu kikoligo ky'amateeka tudde mu lutalo luno olw'omwoyo kubanga n'ebikozesebwa byalwo weebiri obyambala onywere otambulire mu butukuvu n'obutuukirivu ojja kunyumirwa obulamu era ojja kutuuka ekiseera bannemwekamba buli waliwo Katonda lwayinza okukusanyusa ne wejjusa ebiseera bye wamala nga toli mu Katonda waliwo Katonda wayinza okukutuusa n'owulya n'ogamba Mukama oba senga nakumanya mu 9 mu 6 waakiri ng'owulira walwawo ensi kyevudde etulemerera ensi kyevudde etunyiga obulamu kyebuvudde bukaluba ebikola obulamu si matiriyo ogundi things si sente si nyumba siki kyovulaba waliwo omusajja abuulira enjiri ku kkuba we Uganda omusajja talina kizibu mu nsi afumbukula amazina abantu ne baseka tebamanyi lwaki omusajja omukulu afumbukula agundi ag'amazina mu mwoyo alina levo gy'aliko Dawudi yagituukako olumu kabaka n'azina enkutu ne zikutuka engoye ne zigwa kabaka n'asigala bwereere omukazi n'amugamba onswazizza kabaka osobola otya okuzina ne weeswaza mbw'otendereza Mukama n'amugamba gomanyi kyekitegeeza nga Dawudi tafaayo ne bwasigala bwereere kasita abanga atendereza Mukama waliwo otuuka nga Mukama takuswaza naye bw'ogenda n'ebyensi buli ssaawa olowooza school fees w'abaana buli ssaawa olowooza renti buli ssaawa olowooza gwe tozimbye ku nnyumba eka ewammwe gwe ovuga ekipanka bonna bwe wabaayo olumbe gw'ojjira ku kipanka banno ne bapaakinga oba oliawo nga newo South Africa atuuse
ne bagamba banange motoka namba gundi jangu ogijje wano zonna z'abaganda bo wabula gwe wajjidde ku kipanka owulira kati awo tokyebaka maama mu baana bakatongole nze nvuga ekipanka nedda gwe tofaayo bw'otuuka olina levo gyojjotuukako mu mwoyo ng'ebyo byonna tebikyakulya ate ebyagundi yagenze nabyo ani bulayimu kibirigeba yeekobana n'ababbi ne batubba yagenze nabyo ne bali za global fund ne bali asimanye za gavi ne bali asimanye ezani ne bali ezaki ne bazibba ne babbeezaawa ne beetuumako n'otuma waakiri baali muwaddeko akasenge ku Africana ne bagamba kana akasenge katumuteeke wano titujja kumuziika gundi abeere wano ali mulimbo obulamu obw'omwoyo bwe bufuga obw'omubiri bino byonna bye tulwanaganamu Yesu kyeyava asomesa n'agamba bw'ati bwe mufunanga ekyokulya ekyokunywa n'ekyokwambala ebyo byo bisooke bibamale awo munoonyezaawo munoonya oluvannyuma mukasitoolia noonywa ekyo bwe kibaawo era eyo yerevu wano era eyo oba tonabagituukako mukama sooka ogimujjukize mukama wagamba kyo tusooke tukifune ekyo kyo sooka okimpe bw'aba kikuwadde ng'olina wookijja kati tandika kumunoonya bayibuli egamba ebirala bye bijja okukugoberera ebirala bino ebirala simanyi okoyo ovuga ekipanka okoyo okudduka gwo ekipanka kirina emirimu gyakyo kinyuma naye gwe gwavuga gwadduka gwagoba gwavuuma gwakuba bibi gwasiba gwatunula byonna olina okubeera alaati kakati gwewulira gamba mukama nti nze mukama kansooke nkunoonye ebirala bijja kukugoberera mukama bawo omukisa simanyi obulwaliro vidiyo eweddeyo oba temugitegedde naye eri bayibuli yagambye bwe twabeeranga abato twalinga baddu era nga batufuga nga baddu naye bw'okula oweebwa ebyobusika byo ne bikuweebwa oluyimba jjo lwe nabayimbiddemu temwalutegedde omu yagambye mbuno nabadde nduyimbira mama Ebeni nedda olwo lwabadde luyimba lw'ettoolo ekitiibwa kya Buganda y'ettoolo bwe bagamba ekikulu ne Buganda naye bannange yannyingira ekitiibwa ky'ettoolo mbwe kya Buganda y'ettoolo ekitiibwa ky'ettoolo kye nayimbye eggulo nga ngenda okwogera ku Ssaabasajja Rukira Bashaija wa Tooro kye navudde nsooka nduyimba tagamba nti namuyisizaamu amaaso kuba namulabako nga mwana muto naye sebo kati ekyo mu buwangwa osobola okukisanga nga nkoze ensobi nga baswana okunzijjako omukazi ogamba otya nti gwosinga oyo obukulu ate nga namulabako nga muto kati simanyi oba mmenya obuwangwa simanyi He's called Rukira Bashaija asinga abasajja Ssaabasajja lwe luyimba lwe nayimbe mu mwagambye mbuno nakute mbuno oluyimba nenyimbira mama Ebeni oluyimba nedda nabadde ngenda kwogera ku oyo nensooka nenyimba mu oluyimba ategere nti ndi musajja wo waddala sibyakusaaga katusabe mukama waffe katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olwo olunaku lwaleero taata webale nnyo mukama twagala nnyo okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu mukama tukutegeere tutambulidde mu mubiri ensi neetumenya nze nagobako ensi neŋŋamba nsooka kufuna sente nsooka kuzimba nnyumba nsooka kugira navuga booda sente zambula nagoba ensi nentuulira nenwana n'ensi nentuulira nenyingira emyaka 6 nga buli woyita bagamba bambi muzeeyi mumuleka ayitewo bwe ngendako ku mukolo kamuzeeyi mwe baanamu omusooke muveewo kamuzeeyi kafune emmere temukagwira nagoba ensi nendeka nensitula ensi nemmenya nzenna nemmenka nembeera awo ng'ensi yankuba namala kukakkana neŋŋamba mukama nkomyewo taata sonyiwa kati nyingira 25 eyali alina 75 nga ne constitution tenzikiriza kwesimbawo kati nyina 25 webale nnyo mukama oyo ye katonda mukama asanyusa mukama akolera ebintu nga tosituse Bayibuli egamba bweti nti ensozi ziriseetera mu maaso gammwe olumu omusiraamu yali adibatinga n'omulokole ng'omulokole mwavu
ng'omusiraamu mugagga ayina emmotoka ye bali mu mmotoka bagenda beebuulira enjiri bayibuli egamba ensozi zinaaseetuka n'amugamba gwe mulokole ebintu obivuunula bubi tewali lusozi lugenda kuseetuka bwe nteekamu wano namba 2 bwenti bwe kiki n'ensimbula nga bw'olabye bwe nduyiseeko ekyo bayibuli kye yali egamba nti mugule ku mmotoka museeteeze ensozi nga temutambudde wabula wamma mukama oseeteeza ensozi ng'omuntu tavuddeewo olusozi ne lukkakkana nze yali alina 75 mu mwaka gwa 2013 awo 11 12 13 14 15 16 nga ngenda mu 75 kakati ate mu 2021 nyina 25 ngenda kuweza 27 webale mukama mwe tunoonye katonda n'obwa katonda bwe bayibuli egamba bweti musooke munoonye nze n'ebirala binaabongerwako bw'oba wakana sooka ogobe ebirala olidda naye katonda bw'ali bakuyambye n'okomawo oliraba bw'oli bw'ofaanana ekyennyanja kikumira nga bw'oli awo otambula naye oli mu lubuto lwa kyannyanja ogenda okuvayo ng'owunya ekyennyanja bakubuuza owange kiki obaddeko ku mazzi nebeera mu Kampala n'amazzi ngatya oli ebyennyanja sirya byennyanja ng'owunya ebyennyanja obadde mu kyennyanja emyaka 6 ensi tekumanyiibwa wooli nalabye ku mawulire omusajja yava ewaabwe n'agenda okukola n'atwala ebbanga ali eyo ne bamubika nti afudde abeewaabwe ne bakaaba ne bajja ne banona omulambo ne bagutwala ne baguziika babadde bali awo ate abamanyi omuntu ne bamugamba gwe twakuziika wiikisi 2 eziyise ate eggwani n'ewammwe eriyo ekijja n'agamba leka ŋŋendeko ewaka ne basonda ekyalo nekimusondera egundi sente ne bamuvuga ku bodaboda owa boda n'agamba naye nandibanga mpeese musambwa guno muzimu n'agukangamu ne gudduka n'amanya omuzimu tegwekanga ono omuntu mulamu n'amuvuga n'amutuusa ewaka ab'ewaka ne bagamba ate omuntu gwe twaziika naga temunziika ngako abadde mu kyennyanja kyamumira kyamusesemye recently bannange tunoonye mukama asooka atufugire buli kintu bw'onooyagala okwefugira buli kintu owedde ebintu ebimu tubimukwaseeko tumutikke emigugu emizito asigaze yatuwa emyangu kuba ejjaffe gizitowa mukama bino ebyama bitubikkulire mukama tubikkulire ebintu bino tubitegeere bwe tunaatambula mukama waliwo omuntu alokoka myaka 7 tamanyi mulokole bw'atambula tamanyi biki byalwanagana nabyo wabula bamugamba kimu kya 10 kyo kasita okireeta ng'obutukuvu obumaze gwe kasita oleeta ekibereberye bayibuli yagambye eggulo nti mukama yatununula mu bibereberye ng'obutukuvu tulina kubufuna mu kuwaayo bibereberye n'obutukuvu tulina kubufuna ng'omaze okuwaayo ku by'olina olina okuwaayo ente olina okuwaayo embogo olina okuwaayo embuzi bw'olunda enkima n'obawaako enkima esooka ekikajjo n'obawaako ekikajjo ekisooka ebyo bw'alinga kulwana kufuna butukuvu ebyo twabivamu bayibuli egamba yatununula mu butukuvu obw'okuwaayo ebibereberye n'ebiweebwayo kati mukama ayagala omutima ye ssaddaaka esinga okutukula mu maaso ga katonda kutambula mu butukuvu n'obutuukirivu nga wawangudde ekibi ne katonda n'atula muggulu n'agamba ono omwana omulenzi kati atuuse ku geeji egaana okugenda n'ono omuwala ono omuwala bamukubidde essimu n'agaana okugenda ono omuwala atandise ono omuwala alinga Yobu kati teberezaamu nga mukama bwakutunulira mu ggulu atandise okukompa yalinga ne Yobu mukama yabuuza Setaani gwazungazunga ovaawa nkulaba nga ava ewa Yobu olowoozeza ku muddu wange Yobu eyatuukirira Setaani ebyo byozungazunga ewa Yobu saagala kukulabawo Yobu ye muleke Yobu yatuukirira baka ebintu byokolanga naawe ogoba Yobu katonda abeereko mu ggulu agambe oyo omwana ye kakati ne bwe simuteekako bakesi ne bwe simutambulizaako kamera oyo omwana ajja kuwangula ekyajja kisobola era agenda okukyuka bw'ati nga wakiwangudde nga wakiwangudde waliwo omuntu omu yatugamba nti bw'obeera ku geeji ey'okukemebwa mu ggulu wabaayo empaka wabaayo debate era wabaawo n'abakuwagira nga bw'olaba emisinde bwe twaddukanga egy'essomero wire mbu mu ggulu baba bagamba wire wangula bagenda okulaba nga weetibye ekikazi swe okitutte eggulu ne ligamba maama bamuyisiza nga bw'olaba bwe tujja maama
Kipulingente atutunze Kipulingente bamulidde Uganda ffenna ne tukakana eggulu likakana ng'okoze ekibi ne ligamba maama kizitaawedde kasanswaziza bannange andulwa nkoze ekiwano eggulu ne linnyogoga nga gwoli eriwo ejovaana obbi ebintu by'abandi obitutte eggulu lisigala linnyogoze kakati enunga esayidi ya Geyena yeekuba enduulu tuwangudde kati ate bw'owangula eggulu ne liryoka likuba enduulu oyo omwana alinga Yobu oyo mwana alinga Dawudi Katonda agamba bw'ati nfunye omuntu alina omutima ng'ogwange yagenda okufuga Isirayiri mwana muto tebereza Katonda okumanya akebera abantu yakebera Dawudi nga wa myaka 12 ng'omutima agulaba nagamba ogw'omutima gwange Katonda atumanyi nga taata bw'atuula mu baana be n'agamba naye abasika naye ono yeewire bwe muwa obusika banne ono mwana wiri engeri gyananagira akubakuba banne wano yatema munna akamba ejjuzi mbw amuvumye kati bwe muwa obusika banna ajja bagoba wano wiri obwo obusungu tasobola busika n'agenda alondayo omulala ne mubuuza kati taata ekimuweesezza omwana obusika omwana owa P1 asikira effe abayina ebiwalaata yatunuulira emitima ng'ate gwe ojja kutema ate obadde obatema siggwe musika siggwe kitaabwe naye kati ate kasita otuula ne bagamba nze kitammwe wabeewo anvuma kitegeeza kati ogenda kutta bussi muntu ne Katonda atutunuulira n'amanya emitima gyaffe agamba nfunye Dawudi alina omutima ng'ogwange Mukama tuwe omutima ng'ogwo tuwangule ekibi tutambule mu butukuvu n'obutuukirivu tusaanire Mukama tuleme okunoonya obutukuvu obw'amateeka Mukama obutukuvu bw'amateeka tetujja busobola tetusobola kukwata sabbiiti nga bwe yali tetusobola kugoberera byonna ebyo eby'okukomolwa n'okunaaba Mukama eno ennaku zino amazzi gagenda Uganda tebaba na mazzi nnaku 3 kakati Mukama ekitegeeza tebagenda kusaba olw'okuba amazzi tewali awe Kampala amazzi gasobola okugenda nnaku 3 kati kyawe kitegeeza okusaba tetujja kusaba Mukama kakati amakanisa gabadde maggale kati olwo tetuusabeeko olw'okubanga ekkanisa nzigale wamma Mukama tujje mu kisa tunoonye obutukuvu nga bwa mu kisa mu linnya lya Yesu Mukama nsabidde abalwadde nsabidde ababonyabonyezebwa nsabidde abalwadde ba kansa kati Mukama tusabira binene abalwadde ba kansa mu linnya lya Yesu byarugaba byaruhanga byarugaba Mukama akusumulule mu kansa wa Meri Mukama akusumulule mu linnya lya Yesu abaana mwenna abaweebwa obutwane mulwala ebirwadde tiya gasi yabalwaza ebirwadde mulwadde ebiwanga Mukama basumulule mwenna mu linnya lya Yesu Mukama tambula okolera abaana b'abantu kuba gwe tusigaza okutuyamba ekisiwa netendo Mukama tujja bikuddiza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe amiina aliyo gamba tayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjetwa n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose po omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye tambulirenga mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu amiina olokose Mukama bawa omukisa obudde bugenze kangenda ate nkola ebirala mbagala nnyo mu Mukama waffe Yesu enkya tusisinkane mu Bible and Politics Mukama bw'aba ayagadde pray for me yonna gye muli pray for me nange mbasabira in fact ndi wawo n'okwesabira nze buli lwenzija wano nti mba nyina kikaaga prayer requests Mukama waliwo yagambye bw'ati Mukama waliwo yagambye bw'ati Mukama waliwo ono Mukama waliwo gundi obudde ne bugenda nga serowoozezaako so please whatever ng'ofukamidde okusaba remember okunsabirako nange mbasabira twetikkaganirengako emisalaba ffekka na ffekka mu linnya lya Yesu mbagala nnyo mweraba esimu yange eri +974 33 93 96 39 Mukama bankuumire mweraba